ebyatata wa champion gudu byononese oluvannyuma lw'okubaako interview gyakola n'ayogera information etali ntuufu ku mwana we oba champion gudu ngera katwetwogerera abantu beebuuza ani champion wa gudu omutuufu nga ne muzeeyi mwennyini bamunyegedde. Ono yabadde aliko interview gyakola ne Simon munene w'omukibuga oba Simon Kawalata. Yabadde Simon Kawalata n'amutegeeza nti alina gy'agendako kukola, wabula n'amugamba emyaka gya champion gudu nti giri 28 era ng'ono yasigadde akyewuunya champion gudu atanaweza na myaka 12 aba atya mu myaka 28 naye nga taata w'omwana ye ajogedde. Kibuuka Geoffrey ng'ono ne taata wa champion gudu yayongedde n'ategeeza nti mu 1995 nga yakasisinkana maama we awo nno bwe yamuweera olubuto era ono n'agamba nti yayaniriza champion gudu mu nsi mu 1955 oluvannyuma ennyo nga yakamiitinga maama we. Bino nno yabyogeredde ku TVM era abantu bangi mwabirabye n'akatambi mwakalabye. Olutalo luno olugenda mu maaso mu makkati ga champion gudu taata we ne Alien Skin lukyalemaganye nga taata agamba nti tannaba kufuna mwana we era nga ye ayagala omwana we. Nyongera okutegeeza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okuba nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tuteekayo video. Musibe bulungi, mweraba.